Wanyizwa urado wa ulcers, pressure, sukari, kosana wayagala okusala mu size oba omugejo nga gukusumbuwa. Osobola oyita ku 0 7 0 9 8 5 2. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake. N'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered. Wenyine woli wulijja okubanga likutukirako ddala. Bali mu ggwanga lya Uganda, nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 8 5 2. Yeah.
Amen.